Ngena kusomwezi kumina mkaga juni omwaka guno President Museveni, Noa Kongo Felix Sekedi. Basinka na kunsalo ya Uganda ne Kongo, ne batongoza okuzimba enguudo mu ggwanga eryo. Kyongera okutumbula ebyensuubulagana mu mawanga gombi. Enguudo ezigenda okukolebwa ziweza kilomita 223. Katolayiro ministry y'ebyentambula erambuza omubaka wa Kongo mu Uganda, Jean Pierre Masala, ebyuma ebigenda okukozesebwa okuzimba enguudo mu ggwanga eryo. Government zombi, government eya wano, eya Uganda, ne government ye Kongo. Abakulembeze b'ensi zino ebbiri bakkiriziganya okukola ku nguudo ssatu. James Onoronya, manager wa dot services abakwasibwa omulimu gw'okuzimba enguudo, annyonnyodde nti beetegefu n'ebyuma ebyetaagisawo ebiri nga n'ebirala binaatera okutuuka. I've got trucks. Here alone we have 40. Some of the trucks are still on transit. We've got 22 rollers, the big rollers as you can see them, the 18 tons. Some of them are still in transit. We are looking forward to making sure that we deliver on this project, which will enhance the interest that the two leaders have had. Engineer Steven Chitonsa, Commissioner of Nanyis Bwakungudo n'entindo, mu ministry y'ebyenguudo annyonnyodde engeri enguudo zino gye zigenda okuzimbibwamu. Beni Butembo, kilomita 5 munya, and then Bunagana Rutsuro, Goma, kilomita 89. So kakati enguudo zonazonazona zitotolinga kilomita 223. Ategeeza nti minisita w'ebyentambula e Kongo n'owa Uganda bakusinkana ku lwokutaano e Goma okussa mu nkola ebyatuukibwako abakulembeze b'amawanga gombi. Omubaka wa Kongo Masala asiimye omutindo gw'ebyuma byalambuziddwa. Nous sommes sincèrement ravis. We are very very happy par la qualité et le nombre des équipements que nous avons trouvés sur le site.